Galinda mukulembeze ba. Yasuze kukubo, yasuze drip zam kwegamanga. Naye kati abantu ekikumi mwena mwena mulemererwa muti alwachi teba mplanningide escape route. Ati waluwe yalinya ku border, robot dub style. Ye bintu abebe twade twagalo laba. Bali nane tu robot dub style. Eh ne tugamba ne yoyo waffe. Walukagga yagala kukukaba. Atunyonyodde mu mbeera gy'ayiseemu okulino. Era bamukoze bubi nnyo. Yatuza atunula. Obutamukkiriza kukwaniriza mukulembeze. Obutamukwata ko mbugalo dia waffe. So, kibi nnyo. Naye kali katumufune. Katulabe ndowooza ye. Siri musanyufu. Ndi mweraliikirivu. Olabigenda maaso mu ggwanga. Nti okusoomoozebwa okuli ku security y'eggwanga kumaze amaanyi. Tuwe tubanga tutuse ku level eyokubanga abaana tebakyasobola kwaniriza taata waabwe na energy yavo bava kukola bava energy yagenda okukyala then kireeta okutya ti security enafuye nedda ne mukati. Twasuze nga bwe mutulaba, twasuze ku bunkenke nga tukukunadde nga lumonde mu kikata, tugenda kukera kwaniriza president waffe amaze ebbanga taliiwo ng'akomyewo mu ggwanga. Just kumwero kaminga n'okumulaga essanyu. Yola security tesobola kukuma abantu bagenda kwaniriza taata waabwe ng'akomyewo. Then kireeta ekibuuzo nti singa tuba tulumbiddwa ggwanga nga Kenya, Tanzania, abayine mundu, security teyetuddukeko, olaba etya abatalina yadde akambe yadde G. Nze waka saasuze, ife nte tetwasuze waka, nga batuyiga. Masimu oliwa nowana nabata kubira akonga bakupima oliwa endo kube wakanti ate wabadde bagenze waliwa beyisayisawo kitundu kyange era nakyo kyannaku nnyo ti mulimu abductions ate ezigenze maaso ko kikiraga gavumenti ntitz oko kutya gavumenti bemba mutya abantu abatayina yadde akambe abe mundu banatulumba bannaye. Temugana tuduka kama mututisa. Tumukulisa yo president Chabanyi okuve bweru gy'abadde. Nenge ggwanga lifune bufunyi security eyige kukuma abantu okusinga okulembesa abantu emikono.